Abantu batannategeerekeka mu kiro ekikeeseza olwaleero bakoze obulumbaganyi ku basirikale ba UPDF abadde bali ku mulimu gw'okulawuna mu kiro ekikeeseza olwaleero e Kapeeka nakaseka mu Bulemezi era okukakkana ng'omuserikale wa UPDF omu Atiddwa ategeerekese nga tufeeyo bed wabula muno bwe babadde yasobodde okwerwanako era okukakkana nga balumbaganyi babiri battiddwa n'emundu gye babadde bakozesa n'agibasuuza era batuukidde mu kifo waagudde enjega ng'ekifo kyonna kijjudde abantu abadde bazze okulaba ogubadde mu kiseera kye kimu ebyokwerinda bibadde binywezeddwa era nga bakugu mu poliisi batandise eddokola ogwabwe nga n'emirambo giteereddwa ku kabangali ya poliisi abatuuze b'ekitundu bwe twogeddeko nabo batubuulidde embeera nga bwe yabadde mu matumbi budde n'engeri gye baafunyemu amawulire gano baasoosa ne tubeerako mu ndongo ne tufulumamu ne twala opiki bwaffe obutereka awaka kati nabadde nva awaka nga ntuusa waliwo bayitawo vespa club ngenda owulira amasasi gavuga nga njagala okukomawo genda mu ndongo nze munkyakale tuli badigize nagenza okutuuka nga mpula amasasi gavuga nenebuuza baalese fayawakisi nenadde nva mu tawuni wali nga nzikirira ku kyanka neeka atandikidde wano naye ne tulowooza nti oba ne mpulya amasasi esikitwala nnyo nga siriyasi ne ndowooza nti oba kiki naye nagenza okuyanga embeera enyinyiikiridde nagenza okuya n'endonga eyabadde evuga ng'ekoze eki ng'esirise kyo ne mpulira abantu nga bajja badduka bagamba owaayo amasasi bakoze eki gavuze naye waliwo bakoze eki ebasi abatuuze bategeeza nga ebyokwenda b'ekitundu kyabwe bwe bibasobedde era balumiriza nti guno mulundi gwakubiri nga bakolebwako obulumbaganyi buli babeera n'ekivulu tuli mu bweraliikivu amaanyi nnyo okubeera nga buli tubeera n'ebivulu ebifaanawo ebiti tufuna okusoomoozebwa bwe kuti era ng'ekitundu tuli beeraliikirivu abantu bange benkiikirira bo ekisookera ddala beeraliikirivu era kino kiraga nti ebivulo ebifaanana bwe biti bajja ttandika okubitya abakulembeze b'ekitundu ekyaguddemu ensasagge okuli Edward Ssebaggala amyuka ssentebe w'ekitundu kino ne John Kizito akiikirira eggombolola y'e Kapeeka ku disitulikiti y'e Nakaseke batutegeeza nti beeraliikirivu olw'ebyokwerinda okubeera yegeyege era basabye ekikwatako okwongeramu amaanyi mu byokwerinda kuba okusinziira ku bulumbaganyi obwakoleddwa tebasuubirwa kubeera babbi wabula bandiba n'ekigendererwa ekikusike abakulembeze tukoze ekimala naye tetumala tusaanako amaanyi agaaki ag'enjawulo omubaka wa pulezidenti mu disitulikiti y'e Nakaseke kapitaani Yahaya Kakooza atuuse mu kifo kino n'agumya abatuuze nti ebyokwerinda bigenda kunywezebwa era bonna bali emabega w'obulumbaganyi buno bagenda kugombebwamu obwala kikola kibi nnyo nti tufiiriddwa omulwanyi waffe afiiridde ku mulimu naye nabali nabo abaleete embeera eyo nabo kibi nkubiriza abazadde n'abantu abalala bonna temutisa baana b'abandi babwereere temujja kusobola ebintu ebikola ebibimu biveeko oba waliwo ensonga yonna wabeewo okwogera naye ng'ekyokugamba nti ojja kukwata emmundu osuule gavumenti ejjereggwa nga lifulumiza ekiwandiiko ku njega eno era ne ligumya bannayuganda nti tebatya kubigenda mu maaso mu ggwanga kuba akadde konna abali emabega w'ebikolwa bino bagenda kutuulibwa ku nfeete guno omulundi gwakubiri ng'obulumbaganyi obw'ekikula nga kino bukolebwa e Kapeeka ng'obwasooka bwafiiramu omuntu omu ng'obwa luno bufiiriddemu basatu Poosiano Mchibi, Nesamuel Kawoya, BBS Telefina, Gambo Zee.